Sent Amo Robert Bobo when His Excellency the elected President of Uganda, the People's Hope, our one and only His Excellency Chagwan Sent Amo Robert Bobo when Tuange Robert Yukizanti ate aini teka teka na mtaika jasoto de hino ni teka teka tuinzo jifunamu ebi amanyi tuinzo jifunamu ebi njaulo e inzo kubanga ye nteka teka hegendo kunundaba na Uganda nteka teka hegendo kuzamba na Uganda subi ate awamu na amanyi ila tuino kusubi nanti Chagulanyi senta mdo batibobu weni walimira wano netambulira wano okulaba nga tukola bulichimu ekisobu kanga tuchikola nga wetuina uchikola tujafu na Uganda nungi jetune ya galiramu inatua emirembe aira nesubi. President wa Fomulunji, Chagulanyi senta mlobati bobu weni. Buli nteka teka jia kuatako muna ngezimu ziba successful. Ila tusubira nti nini nteka teka jia tanso kubanga atutekamu atubulira ejja kuba successful. So baganda bafe, mikwano jafe, temutunula wala. Mutunulire president wafe, mutunulire bwewe wadeo. Bweye waddeyo kulaba nga tukola buli kimu ekisoboka tubeeko kye tugatta ku ggwanga lyaffe tubeeko kye tugamba nti naffe twalwana bwe tuti naffe twagezaako bannange tuli basiimu nnyo era Mukama waffe tukujja mu maaso nga tukugamba nti by'okola tusiima era tusaba tutambule bwe tuti tufune eggwanga eddungi pano Uganda buli omu lyananyumirwamu era buli omu lyaneenyumirizaamu tukusaba ente enkolagana etambulire ddala bulungi alina nnyo ky'ososotolidde kitambule nga ky'amaanyi era tukifunemu ebirungi bingi tweyenza nnyo Mukama waffe President Chagulanyi Sent Amo Robert nga tukulembe ansa mwami mugenyi nange kamwa kwogera n'omulala aliyo nsaba oyimirire twagenda twaliyo emagere sebo twajja aha ne mwami Michael twajja era ne tubeerayo mu mbeera eyali enzibu ennyo ey'okuggalawo n'ebiggwa ebimu bijjukira abaali emagere ebiseera ebyo nga tunabeera na office kugenda kavule so ebimu ku byo byebyo ekirala nti lyantona eno yakula bubi eri wano eri mu kyalo nnyo okusinga ku main kakati ebisinga bikolebwa wano tetuli mu center ya lyantonde okutambula okugenda okutuuka kugombolola esembayo wawanvu nnyo sigamba nti kangendeko wali oba wali nga bawulidde nti no ye constituency ate nga ye district kakati nene nga bweri kakati okugitambulamu tumenyeka nnyo mu mbeera ey'entambula n'okutiisibwatiisibwa kungi nnyo eryantonde tukolera mu bugubi obusembayo tusaba ofiisi yaffe etekebwemu amaanyi wadde nga mami bongo yagituwa naye ebintu bye bifiriddemu bingi tusaba ofiisi yaffe etekebwemu amaanyi bagikonsideringe era bagitongoze bwe kibanga kisoboka tumanye nti ofiisi eyo eriwo mu mateeka nga wetugireportinga nti ofiisi yaffe eryantonde nga mugitegeera sijja kwogera bingi bisingaawo okujjako obuwagizi bwaffe mwe buli bungi lwakuba eryantonde aboogera batono era abali ebbali batono niyo wano we tuli waliwo abali ebbali nga bagamba sisemberaawo okulabika mu kamera naakola naani kubanga olujjayo ng'abadde wa special oluvuga emmotoka nga bagamba niwolyo wanupu twakuleeba mbwe ntwakuleeba otagitemamu egyo egyemmotoka n'ekyengere kubanga erimu agivuga bamutegedde nti nno wanupu naye ebyo abasinga bamalirivu era n'emmotoka bazitimbye bye twagala okubaako tubadde sofa nga tuvudde ku mulundi guli kati nga tukolagana bulungi nnyo n'ab'ebyokwerinda era bwe twabatuukiridde ku short notes netuukira DPC n'abeera n'afaayo n'akkiriza n'atuwa era n'atugamba ajja kubaawo omusigire era omusigire waali era tukoze bulungi kubanga batukuumi munzikirize neebaze nnyo muganda waffe owe Rwengo sebo tubeereddewo ebyeryantonde abibeeramu era bano bamanyi mbu anoonya kalulu ka wano mwami Kamanzi sabo oyimirire sebo mukulu oyo atubeereddewo era tumugumiddeko nnyo ffe ng'abyeryantonde ffe amaanyi agaffe galina kuba nga gava eri kubanga ffe tuli ku nsale ekomaawo lyantonde awaawaawo tetweyongerayo eri era wezze omuyingira eryantonde we wano weekoma neyanziza neyanzige tusaba ripoti eyo sebo ogifune era tugenda giwandiika tugireete nga eri mu written toyanziza toyanzeege people power our power mwebale nnyo kakati essaawa eno mukubeko ku ngalo za buli muntu ayambadde akamyufu mumukubireko mu ngalo tugenda kampala paka bali kuwulira bubi
nekofira tugenda zambala paka kwambala ngule yesubi tuliagadde nnyo chairman njagadde nnyo vibe jensanze eliantonde ekula buli lunaku wantera okutula wano ku meetings naye kati olwalero kisusa ate mwebale kuteeka kaka myufu ako timukajjako timwambala ziri zikala mbi ziri zokala zirwaza zirwaza yellow eyes kakati chairman tusigazize dakika asatu wano zetugenda okukozesa musigalewo abakulembeze mbalabye mukole olukiiko olujjudde ate mutuukire ddala ku buli kyalo mugenda kulonda nga mumaze registration okuwandiisa abantu mu bitabo byaffe bya NUP tugenda kulonda obukulembeze tulonde abantu 15 ku kyalo 15 ku muluka 15 ku gombolola tugende ne ku district ne ku constituency bwe tunaamala obikola tubenga twagenda tulinze kwambala ngule mwebale nnyo nkakasa mujja kikola eryantonde awe wali amaanyi gaffe ag'abantu nsaba bannaffe abavudde Masaka tugenda kuyita katusooke Lwengo Lwengo jangu wano just banneiba Lwengo mujjeko wano omuliraano gwokya bbiri mugenda kwogera bwogezi linnya chairman abalabe era abasabe mwongere okutereeza lyantonde amaanyi agali e Lwengo mugaleeteko na wano kakati namwe mbatunuulire bulungi bano mweyongereko eno emabega abawali tibabalaba bano bali kumpi nnyo bali mu Lwengo mugenda kusobola obatuukirira ate nga tukoleeganira wamu nga bwe nabagambe tuli mu Masaka West kati Lwengo yesalagana n'eryantonde neewunyiza nnyo nti wano lwali Lwengo wano wansaawo petrol station ezo ziri Lwengo oyinza okuloza ziri mu lyantonde naye nga te ziri mu Lwengo naye nga ettaka liriko ebipande ebyapa biriko Lwengo district kumpi nnyaawo awo kaakati ab'e Lwengo mwogere erinnya n'ekifo abantu basobole okubalaba bano basobole obatuukirira tuyise mbwangu eddakiika ssatu zokka buli omu sekendi zinga asatu asatu kansookere eno naye nimalirize n'omukulu Kamanza amalirize bulungi amaanyi abampira abahoru MP to B Bukoto West People power. Amanya nze Isaac Kakaira Junior Bukoto Midwest Constituency Member of Parliament People power. NUP everywhere. Kunga Uganda Kunga. Kunga Chairman Kunga. Kunga Lyantonde Kunga. Kunga Lwengo Kunga. Kunga. Abasebo ni banyabo. Yenze Kizito Abbas Ssentebe wa Lwengo addako People power. NUP everywhere. Amanya Kamanzi Francis Yenze Kiabbas oli wa Kunga Lwengo district njagala kwanjula olukiiko lwaffe olwa Kunga olwa district olwa Lwengo yakulira abalema era naye ali naffe People power. Sebo kati tuyina amaanyi nti bano abantu bagenda tuyambako bulungi wano eryantonde omuliraano gwokya bbiri mukikwasaganye ate namwe mbalabye bulungi bwe tumala okuva wano mufune essimu zaabwe tusobole okuwuliziganya tukigatte ate bagenda kugulawo ofiisi wali ekyazanga ye ofiisi egenda okuba esinga obunene ndowooza mu West Region Masaka Great mwebale nnyo ab'eryantonde muli bamaanyi ab'ekyazanga ab'e Lwengo era tugenda kubayita essaawa yonna tulumbe wali ekyazanga tugiggulawo mu butongole nalo kati nsaba chairman tuleke ekifaananyi n'ab'eri ab'e Lwengo ate gye tudda naye tusooke tufune ekyawano kikakase nti mwazze eryantonde People power. NUP everywhere. Kyagulanyi kati mufunye amafuta kabyoyimirira ne chairman nyazi tosigala kyekimu teekako amaanyi mu mukono bakulabe ensi ekutegeere
Kati nebulaya bakulaba ne Denmark bakulaba live ngo yimide ne chairman. Nayo wetulile chairman. Mugabanye ku mafuta. Mugakozese bulungi. Bwe mugateka mwe binusu muwedde. Nabyoza nyira mu bya people power. Roza nyira mu nkofiro lese chikoni mukubana n'abazukulu. Kabyota ndiko kuleta olukwe chikachi wa mwecho nogenda kuba okyononye. Ogenda kubanga oli owe Masaka. Bamumumanyi oba bali abe Masaka ngoli owe chimanya kabonera hati mukole ebyo kakati nsaba Masaka site jeko wana people power our power Masaka site yalumbye erimu n'omukyala mukwata ngabo kakati basebo mwegenda kweyanjula naye nabaga tuyina eddakiika ntono nnyo abeeri antonde tujja kudda mu tubakuba olukyalo batumaze tuwa ya feno nsokere eno NUP everywhere NUP. People power our power nze Dewo Bisati mva mu kibuga Masaka nze wa mobilizer wa NUP mu Masaka atera kukunga nze wa maulire kulichikola kumbu la Masaka siku nze munabi ameza nyo era mu kibuga omone kufufa ndi fufa delegate atera mu mbera yemu sebo foot soldiers tournament era nali ku lukiiko olwo olwa kibuga Masaka ne Greater Masaka. People power, our power, NUP, everywhere, NUP. Bukenya Muhammad Zinunula Katuga Musota. Sentebe wa Kunga Masaka City. Sebo katono nyo. Ogenze noyogera kuoli owe Masaka City nonkwatako. Omukulu abagambi nti bw'ozannyira mu kala za NUP famire yammwe oba ogikubyemu ekisirani kyayogera kya mazima mpuuga yasooka agoba bukofiira Masaka Abedi n'agoba Ovro mpuuga n'agoba Kunga bombi mu ggwanga Uganda Buganda Masaka City bakolimire Uganda Kunga. Kunga. Kunga Greater Masaka Kunga. Kunga. Kunga Yantonde Kunga. Kunga. Kunga Masaka City Kunga. Kunga, Kunga Chairman Nyanzi Kunga. Kunga. Kunga Nabafuz Farida Kunga. Kunga. Kunga Nanyonga Sawia Kunga. Kunga. Anza chaya pasoni wa Kunga masomero ga Masaka City gonna primary and secondary. Atenga mu lukiiko lw'emipiira masomero ga secondary. Era nze treasurer abanange mwebale kubeerawo mwebale kutuza amaanyi tujja kutambula fena era nga ngenda kwesimbawo ku kifo ky'abakyala Woman MP Masaka City wetukulonze NUP everywhere NUP This is the time, the time, the time. This is the time. Museveni agende. Nevali bangale medeko, bangale medeko, bangale medeko. Nevali bangale medeko. Ateko, ateko, ateko. This is the time, the time, the time. This is the time. Museveni agende. Nenga magade nyoku imba. Chairman, bicha tukolera. Mwe balenye basebo ne nyabo erinya Patrick Kutesa munachiuka chiuka tachiuka chiuka namba chimanya kabonera nenga wensemba yo kuogera wano kubavude Masaka City njalamba kayamba ekigambo chono nnyo mwe bana bananchi ukachuka eriya ntonde omwali somu ya gamba nti emessage 10 ngazi kudumirwa empologoma emu zali empologoma 10 kitegeeza ki nti wali obukulembeze obulungi buli kimu kisobola okukola ki ogenda maaso tekigasa kuba na mpologoma 10 nga tezidumirwa emmese mubanga tena buki bukulembeze kalife mu NUP nga tuyina abakulembeze nga chairman Nyanzi nga tuyina abakulembeze bana bakunga tuyina chairman Kirumira Nkulu Katuga Musota nga kasanti tujja kumalako tugende maaso muve mwakatengo mwebale nnyo mwebalire ddala
Patrick kutensa munachi ukachuka. Sebo omukulu oyo tababudde bulungi ali kukimanya kabonera agala gitereza. Kakati chairman Masaka City ate nayo tekugwa buwombi eyagala ekifaananyi. People power. Our power. NUP. Everywhere. NUP. Chagulanyi. Our president. Kunga liantonde kunga. Kunga. Our tulimbo yinza. Kakati. Chairman. Foot soldier. Kakati yekatiwe kuba foot soldier kuve chote na mulumbe mjewanu. Tulina liantone nenga begate kababu ya beli ya mechotela boba foot soldier wanaba bela gwasanga bela muganda wedala kuchido kakati gano gema jiagamu agali wano ah tulina ni foot soldier nkazi iyo nchala wale nyo kakati chama ni nyazike kama jaga ukutaka era bagala oflo omukazi agambi aja kujambala kakati mbade nsaba abantu bano chama ni ofune ekifana nyinabo president alabama jega gole seno ground na yemba de nsaba gojiro lindako mkuru jiro lindako malokufuna amaje ago kutaka agata tia mfufu agabu uko omuliro agabu uke biswa kati nasa zoyo oyo mama wango oyo people power our power kunga foot soldier kunga kunga chagulanyi kunga kunga chairman nyazi kunga ngato ya chairman yomu ajirengede nempale mwagira bye asobola okudduka okuvaano paka Kampala asibira mutebe ya mmeya nga atula kale aha chairman soko deba bakwasizza obwambalo ba foot soldier mu bukwate bulungi tunuza eno president bamulabe tunuza maaso balabe president akakasente asigaziza amagye ku ground agagenda okuzoganya mwenda mugenda kufuna temufayo mugenda kufuna mulindeko katono foot soldier kwato lageyo president wolf kunga chagulanyi kunga no people power kunga kunga foot soldier kunga tubagala mwe chamanyi kakati muzikirizo olwakade tusigazize dakika 10 kona tukakoseza bulungi
era mpulira ndoza no wa polisi wali asanyusi biada subi na sibi alavye tuli batembe tituina chilala tulumiridu wansi ya fe kufugi wabulonji wano mpulisa ayagale dwali le dunji ayagale somele dunji ayagale kusula kwa mnyombe nunji ave mkali mama ingia pole ayagale akakata president chagulanyike ya mugamba akesunga kakati nkaka sana yaja tuku atavulonji kauli deka isewa agenda kasa za mwaka diliti ingetagenda kawe eleza ayo wa mkama we na hevi ocha vijia netendete netendete people power kakati ya niyesawa mzikiri zembalete omusajja omuzira omusajja wa manyi atambude Uganda yonna nsonda kunsonda na rwani lirensi yetelele oyo nga tali oyo yeka yerinya lye chairman Nyanzi muntu wa watu sebo kusabo joyo gereke eri abantu bano Mwimeyetu imbolu imbala fembigambo Olutalo ngaluwede Olu imba tuagala vibe ya lulu vile Tuagala eriandolo ne mutawu ni baulire Nentunga mba ulire Amalobo zago malaika jaga tuzayo Olutalo ngaluwede Tuliyamalengule Olutalo ngaluwede Tuliyamalengule Tulivimbano Uganda mpya Emisolo ngajikendede Tuliyamalengule Nabalimi ngabafunye akatale Tuliyamalengule Ensi eno emeddembe Tuliyamalengule Tulivimbano Uganda mpya People power. Power, power. Kati mukazi wenye abuli omakube chikere wansi. What? What? Chikere wansi. Mwenda siba ulira. Itakasiri ulira. Zoga. Zoga. Zoga nya. Zoga. Zoga. Zoga nya. Zoga nya. Zoga. Zoga. Zoga nya. Buli woli zoga. Areri antonde. Zoga. Zoga. Zoga nya. Nyo. Zoga. Zoga. Zoga nya. Mwina. Zoga. Zoga. Zoga nya. Buli woli zoga. People power. Kunga liantonde kunga. Kunga tulete chuka chuka kunga. Kunga. Mwalo nakano. Lero luno lutalo ye mama. Lero luno. Lero luno lutalo ye mama Lero luno lutalo ye
Beroluno, Lutalo, Anangi. Beroluno, Lutalo, Anangi. Yantonde twagoba katengo, Lutalo, Yimam. Twagoba katengo. Yantonde twagoba katengo, Lutalo, Yimam. Yantonde twagoba katengo, Lutalo, Yimam. Mwebale nyumwe balire dala. People power. Our power. Our power. People power. Mwetulire wansi. Banyabo ne basebo. Ekisoka abantu bya Yantonde. Mbibaza nyo okubera abagumu obweda simanyi tunasanga wa abantu webati mwekubire ko mu ngalo kino kimukola mukikola ku lwegganga lya mwe abantu bamwe abatidde n'abana bwe muzadde n'abazzukulu mukikolera ggwanga lya mwe libere bulungi omulimu gwe muliko gwa kukyusa ggwanga omulundi ogusooka nga tetuyiye musaayi eggwanga lino liraba omukulembeze omulundi ogusooka ng'akyusiddwa okugibwa mu buyinza ne tufuna omukulembeze omulala nga tetukubye yadde omuno ogw'essasi ffe tetulinaani violenti tetugenda kukozesa violence aba violence bayinza okujja ne tutabagaana ate bamuseveni balina okweyagala ennyo mu kiseera kino olw'ensonga abagala obajja mu buyinza bakozesa mirembe banaafuna bali abajja n'embeera embi bajja kuba bazibu okontrolinga nolwekyo beyambisa omukisa guno bate obuyinza bw'eggwanga lino mu mirembe abantu bakyuse obuyinza baabwe ensi esobola okugenda mu ki olutalo luno ekirungi ekiruliko lukulembeddwa abantu nga tebeesosodde mu madiini weno ndabawo abasiraamu ndabawo abanyankole ndabawo abaganda abaluuli abantu bonna beegasse ku mulundi guno kino ekintu kya nupu kyanjawulo kyajja nga kyaki kyanjawulo era ate kyajja nekiyita musajja omuraasi yali kubibya nga muyimbi ng'ayimba biyimbe yagenda okulaba nga tebitambula n'agamba kabyekwatire mu bikolwa n'olw'ensonga eyo oyo aba yava eri Katonda tubasaba mubeere bagumu omulimu gwe muliko guno muli mu kifo ekituufu mu bikolwa ebituufu ate mulina abantu abatuufu saba mugende mu maaso baŋŋambye waliwo akiikiridde poliisi wano ogwo gubadde mulimu gwammwe bagenda bakyusa embeera nabyo bibasobedde bibasobedde twali tutandika twabagamba emitima gy'abasajja bano si gy'amayinja nabo gyannyamangaabantu nabo batya ate nabo beekengera ekijja mu maaso kati enoonya enkola eŋŋunjufu gye twali tugamba olaba bakiyize nga batandise okukikola then mwongere mubwongezi ki temugenda mu maaso n'okutya mugende mugambe bannammwe bajjenga mu meetings mutuule musule nga musala entoto okukyusa eggwanga lyaffe muki so banyabo ne bassebo tusanyusa obbalaba abakulembeze leero bwentambudde nabo bane tusanyusa obbalaba ntambudde ne mukulu asega habibu yimirira ku bakulabe ntambudde ne mukyala nabatanzi asega habibu ono yatukiikirira mu northern region musajja mulugwala weeri era twawona naye okufa mu Arua ne batutako Yasini Kawuma twawona noono tuli bakawonawo tulina mukyala nabatanzi yatukiikiridde mu Buganda nabasaba mujje mubuuze ku bantu tulina ne Sempeebwa Sempeebwa ye is down to earth komuli Sempeebwa leero nabo jangu yogereko n'abantu bye Yantonde naye ate olwaleero nakwogera lunyankole toyina kyakola ogenda dwogera wati olumanyi obwetandika kukyalanga bulungi nnyo tujja kukola ripooti gyetujja okukwasa mukama waffe akulira okkunga mu Uganda yonna ate ripooti eyo agyongereyo mu executive ensonga zammwe zonna tujja kuba tukola ki tuzikolako njagala okubazaamu amaanyi nze nga nnaabakunzi atwala ebbendobendo lino erya Buganda disitulikiti 27 Yantonde ze zimu ku disitulikiti zetumanyi ezijjudde intimidation eya state intimidation kitegeeza ki okukangakanga abantu baffe okubatiisatiisa okubalemesa okwagala ekintu kyebakola ki kyebaagala njagala okubazaamu amaanyi nti ssemateeka afuga eggwanga lino atuwa eddembe okuwagira ekibiina kyetukola ki ssemateeka afuga eggwanga lino niwankubadde abasajja bamuzanyiddemu nnyo atuwa obuyinza okuwagira omuntu yenna ayagala okutwala entebe y'obwa pulezidenti
ntegerekese bulungi n'okuwagira abakulembeze bonna ku mitendere gyaki egy'enjawulo so byonna bye mukola biri mu mateeka okuwagira NUPC ki si musango njagala obamalamu akatengo nze ndi mukyala ndi musomesa omutendeke naye neewaayo okulwanirira ki so njagala okubazaamu amaanyi temutya tujja kutambula nammwe ate tujja kufunayo olunaku olulala tukomewo twongere okuwayamu wakati olwaliro tulina programs nyingi naye nga nsanyusa okubalaba namaliriza mwongere okusabira eggwanga lyattu Uganda mwongere okusabira Ssaabasajja Kabaka ne President wa Robert Kyagulanyi Yes. Nga bwe bagambye Chairman amabara ganje ni Nyasega Habibu Jogo niyo ni hanu ya ndi witu bwe ninya wano ndi waka Chairman Nyanzi wano we natandikira development yange nakola assessment nensanga ngati lyantonde ebulamu ebyenjigiriza ninja nentandika somero Kalagala baliita Lukuman Mixed School bwenavaawo nengula taka wano Kaguta Road eka 16 naye lwakuba naliwa oppositioni biraba mmanyi mpaka ku district mu masomero gonna mu lyantonde balwanisa Lukuman yokka lumu baleeta ne mundu somero nenkwata mundu polisi gundi aba education basinika polisi nenkwata mundu nenteka wano nga mukube manye nti nfudde nde nesomero lyange muligale nalemerako nakwata nejambia netambuza bigere nengera mpaka ku district nga banjaama nti ateka sente kusomero lyange ntandika akatengo nebakwata nebandeka tebakomaawo bagenda nebakozesa aba state house n'abalala nebanemesa taka lyange eka 16 nenvaayo nengenda netandika Kyabuuza era bizimbe byange gyebiri ndi mutaka nina busungu bungi era sisobola kuvaawo n'obaokola otya kubanga nze bwe bandi sobola kubonabona booti ate abalala babonabona batya mu Uganda natambula lyantonde yonna bwogenda kakyera embeera mbi kooki wano kumpi genda wano wona wabi development n'ebirala ku lw'obulumi nze omu eyagamba kyamanoono aliko nze nagenda we nga kansala ate vice chairman naye lwaki toyesimbawo tukole emirimu nze namuleeta Muhangi Fred nze namuleeta era chairman oluwa chairman 5 waffe oluwa dokita ngena kutambula nawe nja kuwanjula ngagwe nakola oli nawe oja kuwangula nina mukisa meya Kalule nze namuleeta era ndi musomesa we nze nali musomesa Luzungu nali nina somero ya adult education nga nsomesa Luzungu nze namuleeta wano mutawuni akyaliko nakati mukolaki mulinzeki kuluna akolaki bonna bakoleki tulete abantu abatuufu so wano wetuli tetuli by accident nze nsobode okufiirwa mali almost 400 million njifiiridde eryantonde lwa struggle era sisobola kuvaako banalyantonde nze navaamu katengo kubanga nze mbabulidde embeera yange era mumanyi abamu abamanyi nze bwe nkwata wano mba nkutewo noba okola otya sawuli yako potereya mbali kakati njagala okubasaba muleke kutya kubanga tulina njogera mu lulimi lwaffe
zemvarua tuna njogera miliru wafe njogere ika mwamvua ika musa kakasa mikaka uwerea rukopwa tesa mini muzo njazore si mimugutia si motokasi mubiulidi nibobo genda kusiga kasoli otwara mchikopo nemu kukungula okutwala kunia kutia oba motoka katimuli nsigo natandika nzeka wanona nimbikola nzeka mungeri yange mwisere vyo abamba gamba yokera mpole yokera mpole gamba nida jabi yokera yo kakati mukole nyo balibe baba sobola ruachi fete tusobola Museveni yatandika n'abantu baba abiri meka abiri musambi tuli bameka kakati katelibu kachi kanu kachi polisi aleta tia gasi akube tia gasi songa mbele piga kutia gasi songa mbele songa mbele songa mbele bana Kenya batulazeko mutukwate mirembe tukole chintu tuna ku mirembe we muku ata fujo afi tumanyokola chi fujo ja dumira wano we tu dumira bana ali Antoni mutwegateko sisiko tayari kuendelea mbele njagala kwebaza polisi yali Antonde okubera nafe president wafi yagamba his excellency Robert Chagurani yagamba nti tulwanirinagwe tetulwana nawe mina kupigania mi si kupigane eraba polisi abo siba nabe bafe erabe manyi wansi muri mu mutima munda bamanyi che bakola si kitufu kiraba nainga bantu bafe kubanga bebajja mu uniform ne bitubera nabo makaga afe baga mutufu che muri ko kitufu mugende maso eraba kambi so tugende maso olulala bwetujja wano wanuhu na wajule sebo nja kusaba nti president his excellency Robert Chagulani wetumaji nga president webaro na Uganda achalire kuli hatu toyaziza toyazege bibo ba Chagulani Chagulani umulide yo message imbi all the way from Arua West Nile kakati ndoza mule wa mchukulo mferugenda kugwa mirembe nilu wachiba vila watu zuganya stole chimu wana basaji yao manu wa gai yao wali nisonga wachiba watu zuganya tuogere vigambo vya fe abantu bateke mwechi buli bulungi nyo bajeba lone kutuanga tugenpete kikiro kulonda uli ya vigambo wa registra focal person ebe tebiko na monsiko tebiko na mulutalo mwepo tebikola mu lutalo ebibikola mu kulonda n'okweteketeka abantu bakole ki bakyusa omukulembeze tuliziganya n'olwekyo mubere vigira nti bannammwe mbagamba lekeraho okutya bajenga bawulize ebigambo by'enkyukakyuka ate nga tebeesosodde ekyokubiri bannange teri kintu kikulu ng'amawulire agakyuka ennaku zino social media bajajjaffe wi baddamu nti wawi nga sibawulira wi tebamuwulirize bajjajjaffe baali balwanirira eggwanga lyaffe lino independence okufuna borders okuteekateeka ebitundu nga bwe byali n'okwetakuluzako obufuzi bw'amatwale tebayina byuma bya mulembe nga bye tulina essaawa zino essaawa zino bakulengera mu nsi yonna nekigenda mu maaso kati ogwo mukisa munene nnyo ogwo mulina okukozesa okutambuza message buli wamu wonna owulira ekyokubiri bannange Uganda tuvudde mabega nga tulwanirira eddembe ly'obuntu tulwanirira demokrasi tulwanirira constitution semateeka ekole ebintu byetuwandiisa awamu nga tumaze okukkiriziganyako biteekebwe mu nkola mu mateeka rule of law
compliance to the rule of law. Abantu bagendere ku kusemateeka ekintu ekyo kiganye paka olunaku olwaleero. Museveni yagenda mu nsiko emyaka roughly ana emabega. Abamu kufe twaliwo era abamu kufe bajjajja yaffe ne bamwegattako ne bakitaffe nga tulowooza tujja kuleeta obutebenkevu mu ggwanga. Okutuusa olunaku olwaleero ebintu bwaba yawo okukyankalanya aleetawo njawukana mu mawanga. Bwe bigaana ng'aleetawo enjawukana mu mataka ow'ekibanja n'owaki n'owettaka. Bwe bigaana ng'ateekawo kwegamba naye kennyini tanunulwanga. Twagala tumununule, njagala tumbegataka abantu eryantonde n'emirinaano. Abantu abava mu nkole ne Buganda wano si ensalo. Twegatte wamu tumuyambeko tukyuse eggwanga. Yetaga liberation naye yetaga okununulwa kubanga yalowooza nti anunudde naye tanunulwanga. Kyobalaba ali ku pressure saawa bino abeeramu teyebaka afaaki ennyo n'ensi eno. Ate bwolaba omubiri gwakoze ki akaddiye. Ebyobufuzi bya Uganda si byansikirano nti gombewo mutabani waatwale kitegeeza n'omuganda bw'alitwala obuyinza alibayagala. Ebyobufuzi bya Uganda si bwakabaka bwa Buganda si bwakabaka bwa nkole. Bannayuganda bonna nga twegasse tutwale eggwanga lyaffe mu ki maaso. Kyovola ba National Unity Platform tuli nationalistic twagala eggwanga lyaffe omutima gwa nation unity twagala tubeere united platform. Buli omu afune platform ajje ayogere ebigambo biguke buli omu abe n'eddoboozi. Kyekyo ekibiina kye bayita National Unity Platform. Ate musooke mukube engalo mbabuulire. Twakoze essomero ly'obukulembeze, that school of leadership, egenda tubangula abantu bamanye history y'eggwanga mu nnimi zonna abantu nga bajja ne basoma. Lyantonde mutandika okusala amagezi agajja e Kampala ate n'abapoliisi ab'omunduzo tujja bayita bajje basome mu kyama kale bajja kuwambana mu masiki bajje batuule mu classes zaffe. Njagala okubategeeza ebintu National Unity Platform byekoze bya njawulo nnyo. Kyekiri kye nabagambye musajja mukulu alina okweyagala nnyo okuba nti opposition yayizidde bagunjufu nga batukubye emiggo ne twali tulina amaanyi agakwata enkebete ne tuyingira ebibira yadde byonna babisaanyizaawo. Naye we discourage that kubanga buli akutte mundu okulwana okufuna obuyinza mu ggwanga wano talese solution asigadde problem ye kennyini. Nobwo ebigambo byemagamba mbiwulira buli muntu akutte mundu wano n'akwata obuyinza afuuse kizibu. Twagala tuteketeeke amagye gabeere mu kifo kyago buli kimu kyonna kibeeremu buli kimu kyonna poliisi ebenga ekolera nayo mu mateeka ate ne poliisi erekeraawo okukozesebwa naye ndaba ng'abagenda bafuna obugunjufu. Mujjukira twatuula nabo luli ne tukola ttuwa yaffe kakati ne babakubira kubira obusimu ne bababeera ku pressure ttuwa ne bagiyimiriza owulira ne tujja kumanya tuwangule kubanga nabo batandise okutegeera maanyi g'abantu we gali balaba ebigenda mu maaso Egypt luddawo yonna yonna kati ne Kenya bakiraba ekigenda mu maaso. Nze nga saba kunzi mbagamba mweteeketeeke atukwate obuyinza buno mu mirembe nga tewaliwo violence eyo bayagala oba tayagala kyekiri kutesa kyayimbye nti this is the time the time the time this is the time muzeya wumule ne bwalibanga alimeddeko alimeddeko ng'alimeddeko ne bwalibanga alimeddeko ateekwa buteeko nga sibawulira ne bwalibanga alimeddeko ng'alimeddeko ne bwalibanga alimeddeko ate obululu ne bwalibanga abukuttemu ng'abukuttemu ng'abukuttemu ne bwalibanga abukuttemu ateekwa buteekwa genda. People power, our power. People power, our power. Akati ekyatuleese lwaki tuyisaamu eggaali ekisooka kukakanya omuliro ogubadde Masaka awo ng'abantu bekwasa ebintu ebikyamu bye bakoze okubisanitizinga ne bupate ne buki n'okwogera ennyo okubategeeza nti ebyakolebwa byali bikyamu n'olwekyo mubeere bagumu. Ekyokubiri okuzuukusa obukiiko bwa Kunga bwonna gye buli okuzuukusa obukiiko bwa Kunga bwe twaze tubukubeko enfuufu butandika okukola omulimu gw'okukunga buli kyalo twetaaga abantu 30 abakunzi. Ani akulembera Kunga wano? Kamanzi Salonga Lwa yangu Salongo omupire mungalo musajja mugumu ate muddu wa Allah.
Subhana wa ta'ala. Sebo, tuwa agarabu di chalo, mwadiyanto onde. Chiveko, atipi notuyo gende polisi ya ulira. Ewe nirwenge wano msikwa kana kasajja kana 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 smaya ka doctor twa hagabo batala go kraba nga tugenda maso nokunyiganya abantu bakumi asatu buliki niba ndenga mudinga abatambuli abantu makumi so baganda ofe ba mama batata yeyo embera bwetu bweri iranga ngambo byo bigenda maso nokubanga byogerwa atera nokolebwa tu basubiza baganda bafe mikono jaffe tutuja tambulira dala bulungi nga betu tulina tambula kulwa Uganda eyawamu Uganda so itwala maso fenna tulina omulamu gumu gwa kununula ggwanga jaffe.